Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono 3 Tifama ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Bit FM, kale katuyingire mu ndobeso yaffe ey'olunaku olwaleero. Alo? Alo? Sebo. Wangi sebo? Gyebaleko. Kale naawe gyebaleko, baani ono? Nze bampita Mukunja wa Beat FM mu ndobeso, program Sisimuka. Waŋŋambye nkukubireko obudde nno butukutte. Weebale munnange, weebale ddala mukulu Mukunja, nina obulumi. Hey. Nina obulumi. Nina mukyala wange. Mukyala wange mmaze naye ebbanga, mbeera naye mu mukwano buli kiseera. Naye omukazi atali kwebazaako yadde nti weebale. Nze nina ekizibu ne bw'otuuka mu mikwano gyo, simanyi na kumanya. Ne bw'otuuka mu mikwano gyo, era bagamba nti bakazi bwe babeebazaako ne babagamba kulikayo ssebo, naye nze omukazi owange tasobola kunneebazaako yadde. Bannange, nankoze buli kimu mmatize omukazi mu mukwano Mukunja. Tokaaba. Naye omukazi agaanye. Bannange banyumya nti mukazi w'oluvira n'amwebazaako kulikayo mwami wange, naye nze oluvaako ng'abuuka oba ttu ng'akwata katawulo ng'agenda mu kiyigo. Nkole ntya? Nkole ntya okumumatiza mu mukwano? Ng'olabye ssebo. Ndabye munnange, nze gw'olaba mukulu Mukunja. Neefunugudde buli kiro. Nabeera mmatiza omukazi waakiri anneebaze, naye omukazi agaanye. Simanyi na kye ngenda mmukolera bannange. Bannange babeebaza nze owange oba kiki, simanyi na kumanya. Simanyi. Tokaaba, omusajja takaaba. Simanyi binnuma, bannange babeebaza, nkole ki mmumatize mu mukwano? Abasajja tetukaaba, oguma, guma. Nguma naye nze gw'olaba nga neefunuggula, bannange ekiro kiramba. Neefunuggula ne ŋŋamba leero agenda kuŋŋamba nti munnange weebale, naye olumala okufunuggula, lumala bwe nti n'akwata akatawulo, tyu, n'agenda mu kinaabiro, bannange ekinnuma, kinnuma. Kati obadde oyagala tukole tutya? Simanyi, simanyi, mumumbuulizeeko, kole kyomumatiza nanga neebaze. Nga neebazeeko naye mukunja kinnuma, bannange mpulira mpa lwaki tebanneebazaako. Kati beerako ekikulu okaaba, sijja kusobola kumukuwa, beerako osirike. Kale ssebo. Halo. Judith. Wangi ssebo. Wasuze otya nnyabo? Mulungi, wasuze otya? Hey. Njogera nani? Nze kojja wa bbaawo. Essebo. Muli bulungi? Muli bulungi ssebo. Hey. Muli muki eyo ssebo? Waali? Nedda ssebo, tali ssebo. Hey, alazeewo. Akadde genda kukola. Hey. Ssebo. Kinyambye nga taliiwo. Mbadde njagala nkube nga waali, naye bw'aba taliiwo, it is fine. Obadde ye gw'oyagala? Mbadde nsinga kwetaaga ggwe. Nze? Kaakati, Judith. Nkuwulira ssebo. Omwami wo si musanyufu gy'oli. Kyova olaba, Ate lwaki? nagenze okulaba nga buli lwajja ewange aba munyiikaavu, ne ngamba kanfune ku ssimu tujja kuba twogera. Ii, nga te tetuyomba waka. Nga tuwaawo okuyomba. Ate muyomba, okuyomba si kye kiraga nti omuntu si musanyufu, kubanga bw'oyomba ate mba ntegedde ekikuluma. Kubanga akeera Eyajjayo saa mmeka wajjira nga munyiikavu kuba akeera nemutegekerawo ekyo, nemuwa breakfast oba nkedde nemusuubira olume gy'amatooke bwe giba tegiriiwo, muwa kyayi oba yaleese omugaati nemuwa, n'agenda n'akola n'agenda waka nga tetulina buzibu. Obuzibu buli bumu. Ssebo. Tosiima ne bwakugulira akagatto, ne bwakugulira olugoye, ne bwakugulira akaleega. Yali ampadde kaki? Hey. Yali ampadde kaki? Tangulira nga yadde akatambaala. Ssebo ng'ate olugoye engatto nga yabiddawa ddi nga tangulira nga yadde akatambaala. Anti kakati labayo Judith. Wangi ssebo. Kale ekyo nga tukitadde wabbali kubanga ebyo sooka oleke nga tetunnakiteeka wabbali. Ye yakugambye yali angulidde kakyangulira biki ebyo ne sisiima. Kubanga kati ndaba atandise n'okwesalako ebigambo. Anti kakati labayo. Ssebo. Kati ekyo kikale ayinza okuba talina Yagambye yangulira handbag. Kagubeere mukwano tosiima. Omusajja mbu akulaga omukwano gwonna naye tolimugamba nako nti kulikayo weebale. Kubawonyaawo kojja. Wangi. Musiima mpadde ki nga nze abamuwadde naye yennyini tansiimangako. Tebukyangako lumu nansiima. Kati nze musiime ki kuba nze mba muwadde, ye aba mpadde ki? Aba akuwadde omukwano. Oguliwa kuba nze mba ye alina okunneebaza kuba nze amuwa. Anti kakati munnange Yesu oba omuwadde naye aba akuwadde naye omugambangako nti kulikayo munnange oba bwebale nnyo. Wangi. Emyaka 10 gye tumaze gye mmaze naye nga mmuwa ne tuzaala n'abaana basatu, tuli mu baana basatu. Nga tutalina kyampa kati naye atandika okunneebaza. Bw'aba ayagala musiime ampe ssente. Ampe ssente ng'omukazi, ekonomi nawe nga bw'ogiraba bw'eri. Ampe ssente, bw'anatandika okumpa ssente nga bwe muwa omukwano ampa ssente, musiima nja kumwebazanga ate era nja nemukomba ne mu nkwawa na buli kimu kijja kukyuka. Ampe ssente, ekonomi naawe ogiraba. Bannange. Ekonomi etuuse ne mu mukwano. Ni bannange abakazi mmwe. Okola ki ekyo? Owandaani? Bakazi. Buli lunaku mukyusa olulumba, buli lunaku mukyusa olulumba, buli lunaku. Kati leero olulumba luyimiridde. Bw'afuna olubuto kati tebakyayoya buntu bwa layisi. Mmotoka. Mmotoka. Kakati ekonomi etuuse ne mukwano gwe, ekonomi togiraba. Naye era ekonomi yatuuka dda mukwano mukunja lwakuba mubadde temwekaza bwekaza. Kateebereza gwe muno oyagala afaanane bulungi naye ekizigo nga tokigula. Naye ng'omuyayi abadde agezezaako kutoba atobye bambi. Atobye? Omukazi butasiima naye nga omuyayi abadde agezezaako. Atobye ki? Omugongo agambye ne gunfuuyirira. Gwomanyi ekiteeza okufunfa omugongo okufuuyirira. Anti mwe abasajja mulowooza omugongo ye byonna. Naye kuliko ebigenderako. Ebiriwa? Muno bw'oba oddayo. Oyagala nkube sama. Mbu ssente enkalu, mbu ssente enkalu. Okakanyala bw'osuula wali akatwalo. Mukazi asabye ssente oyinza okugamba ne bano endobeso y'olwaleero ennyongedde okweraliikirira nti gye tugenda abakazi bajja natukuba emiggo. Omukazi w'atuukira okusaba omusajja ssente kitegeeza omusajja tamuwa. Okakasa? Ye ayagayagga mugabireko ku bakazi bammwe naye ate abawaka mubalekawo ne mugenda ne mugabira zino side dish zammwe. Ani yagamba nti side dish? Eziba zitya? Owe. Kiswadde. Ava dda mu side dish kati saucepan. Musajja wa Kabaka nga bulijjo basooka kwabula zikusooka asinziira n'abamawokota. Oleese endobeso eyo mwana wattu taata. Endobeso eyo enkutte babiro naye mu ngeri bw'eti taata. Nze musajja munnange oyo nja kusooka njogere sayidi bbiri nsonyiwa. Musajja munnange kye musaba omukyala ayogedde n'agamba tewali atasiima, buli sayidi yonna erina okusiima. Wamma ye. Amazima gennyini era sayidi nze nzinsobedde zaagala okwenkana. Ng'omusajja bw'oba ky'ogamba tewoberwa mukwano ogwo. Bw'oba ovudde okutyaba enkwe gamba munno owaaye kulikayo. Naye Ate naye agambe nti kulikayo. Ebisagazi tebisaga tezisigulikika. Wamma ye. Kaakati maama oyo ate naye kyemusaba aleme kwekaza ate genda wala nnyo, kuba omukyala yasooka byo. Nze kansana nnyo nga mina mu kitimba ebutamula, nze kyendabe mu byonna, bonna tebeesimagana. Omukyala muzza obujja, abakazi babatuuza bujja. Omukazi ajja kusiima byonna, naye nga gweoyagala ebibi nga naawe tobisiima, naye tajja kukusiima. Muzza obujja. Anakitimba wesitimba weerezaako ku ndobesa eno mwenna ne mangana kya faida munyakumoza tupakase abanyi mumanyiga nti muli mami nkwagala nnyo mwami omulungi sajja ngo nasi. Oyogerako ne Kayita Benoni Paatu nga ndi obulenzi ssebo. Nze ngamba omukazi mutuufu, era omusajja kyaba akola atandike kukwatanga bukwasi ssente aziwenga mukazi ssebo. Nze enteesa yange balekwereza mukunja nze. Sya naakomawa. Nemuwe. Gwe siigoba enkya sya. Nze Magi Ematuga, naye maama omusajja akaaba naye anyiwa, mwenga temufumbya. Ama mukyala mpagira ggwe buli lulumba ng'asola ssente kyo nga kiggwawo. Tumiddeko ku Idi President Muzinda Ninkata Andrew Mama Desire Maya. Ono omuteesa mwagadde kuba abasajja temusiima. Kati buli lulimba asasule yamanye nti yeye nsiima. Mala kugamba nti awo kibadde saafi n'ensasula. Ha, mukunjwa nakachwa mbalamusizaako mwasuze mutya amoti. Ha, munange oyo mukazi mwenzi tayagala baawo. Kati baawo omusaba otya sente bwe mugenda mu mukwano ntabanza kusasule? Oyo mukazi kirabika yali eyeetunda. Ebiyumba bingi n'ennyimba eziyeeyongera omutima. Oh maama, ku Beauty Fama, ekintabuli ky'omuziki. Ekintabuli ky'omuziki. Ekisinga. Ekisinga.